Yes, okay. Ya tugenda maaso katuwe gatandikira filimu yaffe obulamu bw'ekizikiza. Twagala tugitandike mbulambalamba ate natejjukira tugenda maaso natenga bulijjo tugitandise eno yo yekkolo. Golo. Munange. Kati soke tandike yeggolo. Ekina Uganda kino tukirabidde golo. Era mwena bananga abantu b'eggolo twongera okubibaliza ddala nnyo bali kwagala filimu z'abazannyi baffe abaawano. Era mutulaze omutima gwa nsusso nnyo. Chovola ba Brian kwegamba neewunyiza nyera yagambye tuleeteyo ekina Uganda naye kutubenga tukiraba. Egenda maaso ate nga tukyatandika butandisi bulambalamba sala kendi osubwa. Tugenda maaso mpola mpola ne filimu yaffe etandika. Kakatandikiddewa. Engege tugirabidde eggolo. Tulengera muzeeyi ali wano. Mala okwetegereza. Saagala kuleka nitema kasooli ono. Ekyatandika butandisi. Eno gye tulabidde eggolo. Efilimu yaffe etandika kina Uganda. Eri tulengedde muzeeyi ali mu kulima. Muzeeyi Kachwano agenda maaso ali mu nnimiro. Kumbe no leka gojja kuleeta obuzibu tozannya. Tozannya toninnyirira. Nga bw'omanya emirembe gy'abavubuka. Nze nagamba ndeka naawe ndeka nze njagamba taata ndeka. Vaako. Twali naawe kadi wekutteko nze tonkwata kadega. Leka naye banno bazannya. Nze saagala kuzannya nvaako ndeka nze ndeka. Nyini gunoonya okundeeta amalala. Ekyalitandikwa nagambye eno yeggolo naki? Filimu egenda maaso tugitandisa yeyekigendererwa. Nze bwe babigaanula ne Bayibuli tekikkiriza kyokka ne Yesu yakigamba ye Masiya. Ekyali ntandikwa. Kyakumenyera. Nakugamba nze yaga omwana mwegendereze talivaako njawulo oyo. Fala katala. Oyo omwana taliva. Twali gundi gwe mwegendereze mmwe. Munegendereze mujja kundeeta obusungu. Bamusukumye. Nze njabba wawaabira newaata. Ono aba agenda. Ogenda okulengera. Anange. Aya. Nze sijja bibuko baani gwe balozenda. Bamulungidde mu kyenda. Kumbe waliwo aleese omuzannyo. Nja kubemese. Mama naye baneetujja. Ono yabuka bubuusi. Kumbe nabi gwe. Olaba woleeta omuzannyo sula eri naawe mayiti y'emmese. Biki naawe? Bannange. Kyokka naawe otuka kiki? Ono agudde ekigo. Bane jangu gwe tusooka tusabe bino ebintu obuuka ng'olina obisabira ng'ani asaba ebyo. Biki byensabira ebyo? Kale obuuka ebyenda byegundi kulookubamu. Nze baatugange waffe tetulogolaba bansalaasala dda 10 tonzanyisa. Buyisemu omukola ki? Mwejja tugende. Bannange abantu b'okakungube nga si bangu. Naki? Egenda maaso tugitandise nagambe eyekigendererwa otandise olwo. Munnange nga bakkirira. Ono naye atuleetedde emmese yatusinza otukanga emigongo. Oli awulira omugongo bagukanze. Kuliko muwala wa Kachwano. Filimu yiino egenda maaso nagambye eno yeggolo. Era Brian yagambye nzija nayo. Munnange nena egundi gwe toli gentleman. Lwaki omuwala tumusinira amazzi? Omanyi gentleman olina osenera omuwala amazzi bannanga. Abawala bano bintu byengera bya Allah. Owulidde munnanga olina okumanya gye yakwata ebyengera. Kumbe oli agamba engeri gye yaganye okumukwatako nanga amazzi sijja gamusenera. Agesenera awulire empisa embi kyezikola. Kumbe ono ye yabuusa ebyenda. Era ye n'agamba ewaabwe bagange. Bo tebazannya. Talogwalogwa. Efilimu egenda maaso. Oba yetulinde lwaki otuleka? Tugenda maaso. Tulidde agenza akaaba lubuto. Tulidde agenda
Ndagambye tuli wa Brian gye tulabidde firimu eno ate ababyetaaga ebina Uganda bino era ku MK Kampala wobisanga Majestic Plaza level 5 edduuka liri namba 8 era nga tuli bulungi nnyo ne wali ku Segawa Market mu Kisenyi wojjo tusanga firimu zaffe zino zonna ozisangawo efirimu eno egenda maaso. Yegenda maaso. Uje kugwa mpola mpola. Tugende waka. Kiriwe kitazito. Nsitula wana. Kikeche. Kale wasokoleke gwe nsitule. Waitolete empumumpu. Nedanze ekyobusimba sikinaako buzibu. Kya busimba. Tugende. Kansembe mabega. Kumbe nga bw'omanyi enkola y'amakayi Kigwano. Kigwana. Kakati Kigwana asemba nye mabega. Omanyi asembe mabega yafunamu. Nagambye tuli gorogwe naki. Firimu egenda maaso no tutandise olwa nti tusumuludde. Munange Kigwana mugezi takulembera abakulembera basubwa. Oba ino laba. Ogenda okulengera tambula. Kigwa wanje Makayi. Yes. Soka nyameka mulira amazi syala mulira syata yabuusa ebyenda kiki ino utane kangalezi obadde kyo mayo nsalira amagezi gole katayagala kwetika kidemula mulira syala wano omanyi Kigwana ina keya pulira ntereddemu awo oba ekidomola ekyobusimba kibadde kiyingize kinsimbye ng'akimuzzaako egenda maaso efirimu emanyiddwa ng'obulamu bw'ekizikiza nagaye nga bulijjo eminze enkuweereza era twagala tumanye ludala gye biggwera ne bannange Kigwana ebintu by'otambula obeera awo kumbe bambi kiwala kino munnange nina okuleka ntutambula omanyi wowe mama yaye wowi mama olubuto omwana ekirimu nakubeeri firimu eno nagambye bweta yetandikirawo mama yaye kikigwe mama Kabengo bano bagenda okujja bannange firimu eno tufuna kyakuyiga tomala gabuukabuuka bintu birasanze obano neyagayo wawe babaganga naye agenda okula ekintu ekimusimbidde mu lubuto simbye mu lubuto kiki ekimusimbye mu lubuto natandika okunkumuka alinga yamize vibrator kati ate mukwano gwe waabe balokole natandika essaala Mukama Katonda begulunene wa Isirayiri gweyanakani gundi muliro Yesu ayanukuza omuliro ali mugawa Yesu Masiya obuli wabagala Masiya ono kwata kutuzo ochunyeko ate waliwo ente ezijja sokojjayo oli ente zigenda kunywesezo omuwala nayebayeba omuwala nayebayeba nagambye efirimu yaffe yekigendererwa era yino gye tutandise tugenda maaso yene yeggolo nga basooka banonye bamupakinga omwana ali bubi abadde asambagala takyasambagala obona amikisinze Sala ate alina kyaleesewo ekirala awo ng'ayongera Yesu Masiya wagamba kiriba munange kibe taasa munange olwale kitandikidde mu lubuto era kyova olaba wakute kuba mu njoka mukisambira n'ekikyasamba bwe bati abantu baga twabadde ne gundi wano n'agenda okwebaka naye ku makya twagenza okeera nga tasituka efirimu yino oliwulya addusi aleeta obuyambi ye muddusi w'omuluka egenda maaso nakitegetekyemeze okukanga egenda maaso n'okugoba kadiraba ate abalokole mbu tebakwata ku ddagala ndaba aleese Makayi munange gira tulabe munange Mukama Katonda ayambiraawo kuba ndeete ku Sseziwundu oba Kamiya n'akola muzimu kyo gukulinye munange omwana agudde eri kali ku kyalo tugenda munange yamba omuntu n'agudde ambulance kyeno abeeza aleda piki yange bwe yaleeta esangala ebyo bambi
tuyambe tugenda wa Muzeeyi Kachwano. No eyangazeeyo wagira bintu bino lwakuba mwampa bwa kansala naye senga sekyo ndawula abadde yeekyanze nagambye gorona ki firimu egenda maaso leka naawe oli buli omuwa amazzi kasikonda amukwata bukwasi egenda maaso yiino museeko mugirenga mwangwa ndawula ebintu bye byagira bugizi mwangwe kuba temunagula mafuta ateetera twala babiri anti yenza amukwata omwala yeegolodde nange ennyimbe ziri mu nsi tozanya n'okuzanya awo toleeta gwe waabwe temuninnya wano wawe ensambira kikistarter wenjirira kikistarter awo nga bamusa ku sipooti bannange baguddemu ekidumusi munaye nga bakwata muwala babe nga beeyongera yawo n'amazzi baba tebakyageetaaga kuba munange ekiguddewo ekintu kizibu kize omuwala ono muwala wa Kachwano munange nina okutereeza egundi eba mukuba mulirwana ku kyalo kuno ye family emanyiddwanga egenda maaso family emanyiddwa engeri abalokoleka ku ngube wali bamutuusizza kati awo mugire mulaba ayinza okweyabe balwalako pressure yeyinza okuba pressure yali mu kika kati kemuleese oba mundeete ndawula ebyo byatayagala ebyo munange olaba munange temugule sabbuuni nze saagira ebyo nze munange wandibadde oyamba buyambi kati mukama abasaasire kuba kati kaleke ngenderaawo naye ebintu bino bimumanyanga lunaku lwa mawaiti temumpitanga yendaawu saagala bwe mwanonda kuba kansala kyategeeza kubonaabonera kyalo efirimu egenda maaso ng'apikamu munandeetera n'obuzibu mipiira mipya musiikuula piki kyagala ebyo ng'akumamu mpya yabwa kansala nveewo toŋŋamba mubongereyo muyinza okugamba eddwaliro limusobola liri Lukaya ne muleeta obuzibu saagala kaakati omwana ogenda omuyitaayita embeera yeekyaganidde ddala okubaako kyeyinza okuba mukazi wattu amaanyi gamuwedde kati nga bagenda bayite taata ali eno Muzeeyi Kachwano kasooli ono simwagala munzikiza era tekuli wakwokya yenna wakawunga atandikirawo okuyomba nga tannaweeka kasooli amubajeti nga tannaweeka taata munange Joyi ali eno taata Joyi ali bubi munange Joyi tubadde tuva eri ku luzzi ne tugenda maama olwawulira ekigudde ku mwana we banange omwana wange mukazi atasimugaomanange kije omusajja ono wanjagaza ki nga bw'omanyi omusajja ono naye lwaki tanvaako banange kati neno omwana nanyamu n'ebintu bino kiki leero kati nze siritereerako ndibeera mu buli kaseera kuyomba buyombi lwaki abantu wano tebanvaako yeruba wayasiina oligino nemuzi banjagaza ki kijja kusoboka nganye yakayirawo omwana agudde eryazirise Muzeeyi Kachwano yamanyi bulungi lwaki omwana wazirise bannange enfude nze ono waaliwo ennanda ya Kirungube maama omwana tukoze tutya wowe kumbe munywanyi we neyadda yajja misinde ono ajja ayita taata we beba mulirwana kiki tufiiriddwa dadi kiki mukama yeebazibwe kiki uneedala munawanale mukwano gange musangadde ibadde namuzo ya esemeza kiki nade mmeza nekyebi waliwo nankani yajja akaaba mukwano gwe abuuse ebibambulira kimubambye munange taata agudde mu kibamba kikoze ki agudde mu kibamba ne kimubamba nange
kyabugazi munanga kyabugazi ate omwana omuwala babanga yabika ekyo bola abala tebabika ayinza obikira essaawa nnamba ate nga naawe omubisi oba olina okwesiba enkutu obuzibu ne bujja oliye munanga eruwe kati tunuulira firimu buli maka galina engeri gayita mu mbeera yaago ono yajja n'ennanda ya kirungube n'anoonyezaawo awo mukasa n'ebbuzi ayanguwa leeta naawe ekyogo leeta ekyogo ye waamusiize kabaani sooka oleete tulabe munnange efirimu egenda maaso mulimu omulwadde ajja ewaka ne muga atufudde naye n'omwami muzibu egenda maaso bagenda okuyita omuwala Joy mwanange Joy mwana atu Joy simanyi mukama Katonda atuyambe maama aleese eddagala lyonna lyasanze aleese n'akayukiyuki ozanya n'okuzanya efirimu egenda maaso muzeyi naye jamisinde saagala ono alabika agala kunkwata wazibu anyingidde awazibu omwana wange banange nkowoola emisambwa gyamulina eno egyebule n'ebweya bana egyo n'egyokunyanja ate bagyakunyanja ku lukalu gino naki kati ate ayita gyakunyanja banange oyinza okuyita n'oguleeta nga tegwagala munange emizimu mugende maama twabaziika twakowa amayembe ffe muva kale bba vaayo maama eddagala lino balikaabiramu eddagala balikaabiramu mwana amuyiridde kenkuyiridde olufunya ofunyulukuke maama funyulukuka woowe tatogenda okujja ye kacwano gwe mukaabira ki tomanyi nti onaaza omwana olunkuseere ng'oli mazika olunkuseere tebalukaabiramu laba mulina muzanyo ye mwawadde ebigali bakira eno famire yeeyo twalengedde waliwo eyabalokole ye kiggwano ali mumaziga eri kiggwano lengera kiggwano omuntu dakiika 2 tanneneenya kiggwano ayagala kuwandiika bbaluwa ebika ku kyalo egenda maaso kati kumba abalokole bajja bano be bakkiriza ennyo era teri kyakulwanyisa kiri bakiwanguze maaso ga ye kati baabano be bamulirwana ono abadde ali mu kuzinga muzinga gwa njuki bambi omuzinga gukumalideta nakani tomanyi nti sizoni y'enjuki olitega ebiyana byokka yanguye omuzinga ogumale kumba ono bamukuba abadde ku luzzi eri era bambi kwata sejjembe kwata dodo yaweddeyo miyembe gyado tayagala tomanyi nti ekyemisana tugenda kikuba endobo ogattawo sejjembe ne tulinda obuugi ekyeggulo ani gwe wabadde ogoba taata galabwagazigamba nti omwagala bwa kiki mubadde abaana beegobanga nkoko taata bamunyonyodde mbabadde beegoba oli n'abuuka ebibamba kati olaba kati omuntu oba omugo kati gwe omulenzi oba ogoba omuwala oba oyagala musuuza ki wamusuuziza ki laba taata byalimu kugambe naawe taata oli omuwala ali mu mbeera mbi bannanga ali bulaavu gwe kyogambe wamulirwana we balwaza naawe okwatibwako ulira taata agereesa kati nze kitaawo nina agaluma kati oli omwana bali bulungi ebyo byewaabwe bye bimukubye basusa obutabisamida wulira kiki omwana yabuusa ebibamba kumba ono bamunyonyole ebibamba bano kali muzeyi nafunamuawo soka olindeko ebyo kwayo soka olumerume kusejjembe va kubabuuse ebintu naye bamugamba waliwo ebintu ebyabadde bitegeddwa mukwano gwe yabibuuse ono nekimuyisa si bulungi kale nno bamulirwana bano kyebakola
kwe kujja mabenga bagenda maaso n'okusaba. Mujje bannange essaala y'awamu ekwata. Mujje tulabe essaala y'awamu kiki ekiyinza okuyamba. Kuba bulungi tokaaba sirika. Sirika. Joy agenda kuba bulungi. Tumuseke emikono tumusabire. Katumuseke emikono tumusabire kagenda kuba bulungi. Ono yagamba amaanyi gonna weegali Mukama ali nabo. Mujje tusa. Mujje mugire. Kigwana. Saba munkwati kwecho. Musabe mulundi gubale busebezeni. Wenga tusaba. Omulokole ono wakuta okusabira omuntu wakkirizibwa. Nannyini buyinza era nannyini Kino nkirabanga kufiiringa. Oyinza oyita Katonda ng'okute ku tutuli oli. Okumbe taata bano basaaga n'okusaaga. Kuteereddemu. Ensawo. Nkoowudde abali okumpi abeebuziba abeebuziizi. Namuzinda. N'ayita Namuzinda. Eyazinda n'azinda luzindana. Muzzukulu wammwe. Ono omwana wammwe yali obubi muzzukulu wammwe. Kati ate olaba ekiri wano. Ayi Mukama taata. Kwegamba waliwo essaala gy'osaba. Eyinza okuleka ndi ogisaba ebuzibu ne bujja buzzi. Ono wenkutte wennyini we wali ekiruma ayi taata. Ayi taata ovumula omulwadde ono ayi taata. Olw'obuyinza wagamba kibe kirima ayi taata. Ayi taata omulwadde. Ngamba ggwe. Lukembya lukoma nantawetwa owetululanga osonjola. Ono omwana wammwe ekigali kye ntaddewo tagalikwa temumugalika. Nga gwe wagamba nti muna. Sokulindeko. Amayembe ganajja gana ani aleekaanira awo. Mpulira ayi taata wano taata. Mulimu. Munange wagamba tekirira bisibwa. Munange Mukama afikirira bisibwa. Tulabisiza omukisa Mukama taata. Munange tuwa omukisa Mukama taata omuddu wa Mukama taata. Nangirio. Tugenda maaso. Fire muri yosomana Katonda bamwe. Tugenda. Genda. Gwe ani awaganirawo basita dewano wawagana jajjawo. Ani gwalekanirawo. Nagamba atya. Nagamba balekanire wange olekanire wani basita de. Baza okuteekako ekifundu kwe ky'emisamba gyonna. Omalagaleta ulesi muzanyo vano gembende sekutazanyisa. Tada mukulekanire mwana wange. Omwoyo gomana uligomye. Banange tusabira mu. Keno sabira jajjawo nga yakulemo sabira nobelele. Wane wano tonsirwalira konze. Kundi gwe nakyo njagaza. Nja kuleeta lubawa. Nva maaso lubawa jja. Ndeeta lubawa. Banange omwana tulina omusabi Yesu akolera wano. Wano nabyewo omukulu gwa Yesu. Oza tubeere mu kisinde wano waliwo ekisinde. Waliwo ekisinde wano gundi gwe nakyo njagaza ki. Kyononyo jakifuna nja kuwera ekigali kya mwezi mulamba. Zetozanyisa. Katusabire omwana abe bulungi. Tumusabira. Omusabira. Kati omugwe. Bwe batotolwa twamusana fena. Kyogamba yeddira nkebuka gundi gwe mutwale eri. Tunegendereza. Kamuseke emikono. Omwana wewe ubadde otadde emikono ye. Wewe ubadde otadde emikono gundi gwe. Mbadde ntadde kubeera awo. Kubeere nga Wei, firimu yino mbide vira, muzayi mbide jiunye. Ye kachwano. Njakira obulamu mbide. Gundi mbide. Luwa ya sino ligino ne muzi. Bwayambale tugende. Tata bana. Tasabula kenzije. Kandete nambago wala ikamuzanya n'okuzanya. Nambaga. Nagenda ano ne nambaga. Omuta bagambye nambaga. Bas. Wei, tozanyisa mungobera amayembe mu lujja tumbavu. Sagala temutangamu kumanyira mujjana mulekanira amayembe gange kunumya mutwe. Sagala ekitya yalaba kuna mulengera kachwano yeka nyini sirinya gwenyabo gwe itawo mwawadde ebigali sagamba nti olwebuza waluyenze tulaawo mbulya kanitandika utandika otya okukkiriza ebiwengeme ku biri ebingazamba biryoke bijje wano tule wano bitulekanire oyagala kugoba mayembe oyagala kuzenyira mayembe mbulya kiki banayode bamusabirako bamusabira muki agamba twagula amayembe wano ate tulina amayembe agatumala oli wano nyoma namuzinda namuzinda sagamba lukoma wali sagamba lukoma oli wano oleta nakali lukoma akulira olebere nakali wano olwazi wano kikazi ekitali mu magezi laba ekigudde mu maka sagala kumanyira
stupid sire namusika jango ndabe eza nipa omulengera Kachwano musajja wange ali mukumu nabo muwoza eri bajajja bangambe batebali wala bamaze okutuuka gundi mumuleta buzibu anga kukula bangu okumyuma ate gwe nja kukuba nkuze wamu ekitunza nyisa saagala naku manyira wano kakungube simumanyi ebintu byensi bizibu amayembe bagayise tegannajja bano nabo balese bayita bajjajja ne bagaana okujja efirimu egenda maaso bigwera wa kakati ng'asooka ayingira mu nju mukazi watu ono kyokka omusajja n'akufuula akagalabi bambi abakazi bano bambi bamaama baba bazira bambi bakakaalukana nnyo musajja ayinza okusabula empyawo ngolo akusabula ate n'akusabula neera senkoyo okuntulugunya mu buli anga ali mu kutulugunyizibwa wanaava mu mpi ate kasita oluggi luggalwa ekyo nakyo kirala kaakati emisinde gye baatabudde Kiggwana tannayimirira kikigwe mulimu Olympics zaggwa mukoze kikyate omusajja atujjidde ejambiya atajjeyo neyeebwogi obubiri ddabo bwogi ajja ejambiya nga yaddabo bwogi wenjogera taata waali wuno ajja mulokole kye bamukoze omusajja amufubutudde nga bana omuntu nagobanga kirimino bamugobye nga kirimino kikimwe sakaineka mama sakaineka mzee Kachwano atuchwanidde oli achwanye Kachwano yachwana abadde ki Hero nampisenga ngamba nti Joya omusajja ono yandeetedde obuzibu singa nsigaddeyo mu binyoma byange nga nkola kyakasinze ebyo simanyi aweza tugende tusabira abantu Yesu yagamba tusabire abaagala naye ate abatatwagala abajejambiya ekyo teyakyogera ekyo tekiri mu nnyiriri Zabbuli tekyatula ne bajja bamwekwasa era nga mpita oyo nga bajejambiya siya nga gwe empisa jambiya nevaayo kulu na nyini munnange yatondebwa eggulu munnange taata weno wetuli tuweekedde fe abatugiba obubengo oluvannyuma lw'emisinde gye batuleese kituufu obadde olaba naye tukusaba fe munnange ne tujja kkowa kusaba wulira eddiini ekyokulya namunnange fe abazze nga baweekeera fe abagenza osabira abantu bamunaye mukama waffe bongere okutegeera n'okwolesebwa obuyinza bwomunaye ayi mukama taata fe tukusaba munaffe kitaffe munnange gwe nannyini nsi otuwe ekyokulya oli gwe bagize yambireyo gye tutali oyambe omuddu wo oli gwe tubadde tusabira ne batuggireyo lisekalaala buyamba laba ekiri wano saagala ebyo muzeeyi ng'akwata mwana muzeeyi bw'akwata ebintu byensi bizibu nga bamusanga mayiti ku ggaali nga bamutwala bali baleese obuzibu banyiizizza amayembe wuuno egenda maaso Mukama Katonda laba munange gwe taata munaye Mukama Katonda eyatola kakungube gwe yatonda kakungube n'abantu abali kakungube ayi Mukama kitange gwe nannyini kusaasira n'okusonyiwa munaye tusaasire tujjeemu okuweekeera n'engwala zetuwonye emabegaawo naye tuteeke mu kitangaala abagenze mu kizikiza era munange tubaleseewe bajejambiya ffe ne tumyanya tukwebazayi munange gwe yanzijje mu musiri gwange ogw'ebinyeebwa ontwale mu maka g'otampa Mukama wange olugezigezi olwo nnyamba olunzijjemu Mukama labangano efirimu egenda maaso munange nunula abaddu bo agamba tulidumwa tulisaba gwe tulikoola gwe taata mune walibeerawo okukyusa embeera eridda mu nteeko tukusaba ekitafu w'ekisa ekingi otusaasire kiggwano yakagwamu okuweekeera tuli baana b'abantu tulira kwogera mu kukola era mu kufumiitiriza ogw'omanyiddire basobya
yasaba Katonda omulungi. Katonda ataase No kubanga tumanyi nti ebingi omanyi ali mugenda maaso na kusabira Kachwano. mubisa. Kumbe Kachwano gwaliko kyemanyi omutala gweka kungube agufulume akiridde mu kitoolo. Yegenda maaso. Amina. Webale Mukama. Webale taata. Webale munangi. Kakano omusooke museekaawo museeke ekiwayi. Museeke ekiwayi. Muyiweewo ekiwayi. Tabokolenga bw'otyo. Yegenda maaso. Weewaawo Mukama Katonda waffe. Weewaawo taata nannyini buyinza. Weewaawo w'ekisa ekingi ayi taata. Weewaawo. Yegenda maaso. Okumanya wano baatambula olugendo ne mu kitolo bayiseemu. Ovanga ensendo nzibu bwe kibanga. Bano balazeewa bano. Bayingidde kyewagula. Kakati baba tebannatuuka mu kibira. Omanye lindako. Sooka olindeko. Manya amazzi g'omu kitoogo gano. Saana n'obanga omusajja omukulu okuyita omukulu ono akolera eno. Kakati mu kibira waliyo omukulu akolera kyo. Kabajja. Kiwa? Munnange mukulu Simbwa. Tubadde tuzze. Waliwo gy'otuyambeko obuzibu. Tewali buzibu. Simbwa talemererwa. Kiki kino kyemukoze? Koye nti ali wakati mu lugendo. Lwaki temwagambye lumu kansala n'abaleeta Ndawula yaganye. Gorona ki? Firimu egenda maaso. Kakati tuddako ewa mukyala Kachwano. Oli omusajja yafuuka ekizibu. Munange nze sima mukazi watayogera nga atalina mannyo mu kamwa. Owulira omusajja amukuba empi. Tasobola kulaba nkana walala wonna. Kizibu ki? Bane naye Katonda lwaki wampa omusajja omuzibu? Katonda kiki ennakukola? Yamukuba empi n'ajagalala enviiri. Naye bambi kwegamba yebaza Katonda bano yeewuunya Katonda bano bo yabawa abasajja abalungi. Bane bange takyakuba akalakata. Bolabanga nga alina ebikyeba kyankalanyizaamu. Wulirayo. Tomuta kugenda. Omukwano Katonda agamba nti omusajja yina abazze mu maaso go ne mubeera mwina naddala ne muzaala abaana. Katonda baya mukuwanga kirabo okukyankalana kubaawo. Embeera eyo y'okukyankalana bw'ebaawo mutuule mwogere ng'abantu. Mutereere. Katuddako ewa Simbwa. Zanya n'okuzanya. Ne bannange ebimbe biri mu nsi kikukuba. Efirimu yino. Ebintu bino mu nsi mwe tuwangaalira mwebiri. Era mwenna abagenda maaso n'okuwagira ebina Uganda mukola kyamaanyi nnyo. Efirimu egenda maaso. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Abawagira firimu zino ez'ebina Uganda. Munnange anti labijjano. Nga bamuyingiza akabira. Ekibira ekyo mukimanyi bulungi. Oba okiraba kungulu wokka kati Simbwa eyo gyapoyera. Ayinayo emikolo gye. Ayina waakolera emikolo. Katubayite bajjajja. Kategere. Firimu egenda maaso. Oba ono najja olugoye lwa gundi buno emmandu emulinnya ya kitaagulo. Ng'eyuza buyuza emmandu n'ebandaluwo. Tya. Ono bakyamubuulirira. Naye bannanga abaami muyiga olabirira abakyala. Bambi kino yawasa kiwala kito. Omupakazi kyobola baakula n'aliisa omusajja. Kati wuno atunulanga jjajja w'abaana. So nga yajjanga kimyula. Owulidde Kachwano yafuuka lumbe mu bulamu bw'omukazi ono. Yamukakkanya. Bambi kyajja kiroola. Kakati kimoola. Kyajja kiroola kati kimoola bumoozi kirabe. Nze mwana wo gwomuzaala. Nze muzaala. Bwaba uwolete ekigali tukoole bajjajja bakutaasi. Baasi. Oyina oteekayo 5 ne batanuula butanuuzi. Ntaddeyo omutwalo gwe gutwala. Akanze zungulula emikisa. Baasi.
Kayongo yatulako emmandwa. Tugenda maaso. Kayongo yalina ebyobugagga. Emmandwa kuye kwezituula. Efirimu egenda maaso. Nakoola. Koola. Gwe gwennyini gwe nakoola. Nojoowa ndawulo bwa kansala. Banange. Bayita bajja batya bano. Tunulira bajjajja enzu jajja kyasoosuumu. Jajja munange tukoola gwe kiwango wangu. Jajja kiwango nanyini bango. Munange jajja tolwangayo abazzukulu baba mu bwetaavu oyangu wanga konze nkuyita jajja muna mindi ya mitwe mikino. Eyo osanga omukazi ng'agisitamyeko nga netema. Kiwanga agenze, kiwango yasoose. Muganda ebizibu byo bingi. Olaba kiwanga adduse. Ate ng'ensonga ezisinga yasinga zikuba engwala. Kati kiwango kayuzizza. Simbwa leeta omuvuganyo. Ne baleeta simbwa yagaba eddagala. Ne baleeta omuvuganyo. Balayika bayingidde essabo nga tebanaabye. Owunya, oyinza oba owunya olutunkutunku. Kale oba oyinza oba owunya ettooke. Owunya bubi. Sabeyo tebaagala byamasantiri ogenda okulengera olwamala okweyisaako omuvuganyo. Simbwa abajjajja ababi. Egenda maaso naga gwe banange kimeme banange kiwango nakomawo kiwango naddayo bano bakyalimu olusantiri bano natuula wali natuula mu ntuluba kiwango na Ejjajja. Banange. Emuseyo. Ejjajja. Enkoko. Ejjajja. Ejjajja. Lino essabo kambalirya n'empuuta. Ejjajja. Kati abe N'omulambo. Ejjajja. N'agamba ebyo bye bizze okuleka nti yawona obulamu bwe buwona bwe biragiddwa ebyetaagibwa weetaagisa embuzi n'enkoko ne mayiti okuwonya omwana w'oli kuba ekyamukube kikugololanga mu mayiti kati okikuggyako. Wangi jjajja. Wangi? Olina ky'obuuza njagala genda. Baba mu bwangu. Kyembuuza. Okumanya jjajja baba bakambwe ku lukalu empewo ebafuuyirayo. Kati Ate mbidde akukoze ekimuzuku. kati bannaye jjajja lwaki mbidde ambonyaabonya mbidde n'ambonyaabonya lwaki embonyaabonya. Jjajja aseka busesi. Jjajja. Omusawo gye wagenda yakuli. Gwani yagamba nti mbidde akuloga. Talina mutawaana. Mbidde takulogangako. Yabuuse masaŋŋanzira. Bayambuliddewo kitaabu. N'agamba era ebintu by'emmwalawo baabitadde mu masaŋŋanzira bali beeyambululiddewo ekitagundi ekyo ekitambaala abantu. Banne munansonyiwa nange ng'omuntu nkitya sijja kyogera. Naye nga bw'ogamba ekita n'ogattako mbo. Kati kye beeyambudde kye kyakubye ono boofa. N'agamba omwana tannafa naye bw'anaazuukuka ajja kuba kuwanja supu oba akabutobuto k'abantu. Tugenda mu maaso. Kati baamugamba mbidde takuloga naye kale kyembidde akwagalira omukazi. Egenda mu maaso. Kati bamugamba alina ofuna embuzi enkoko enzirugavu n'omulambo okuggyako omwana oli ekizibu. Ate bamugambye embidde amwagalira omukazi. Kati aba bamutumye mayiti ayinza otwala omulamu n'atuuka erina. Kati ng'ajja ewa mukwano gwe alina ekizibu. Nze nagambye akula yaloga lwaki abaana bakutuusa ku kizibu. Osanga nakakoyita. Yegenda maaso. Kaase. Muli mutya? Tuli. Oliyo mutya? Yetuli. Banywanyi be ku mutala guno kakungube. Bintu bange munne mwafunye ebizibu mwana angerika muganda angerika.
omwana ekintu kyafuusa obukizibu Seyewa mulabe. mune nagenze okujja tulabe ku mwana baŋŋambye omwana ali bubi Oza tobadde kumugamba. baŋŋambye ndi mwagenze ku musawo nti Amazima. Bannange ne bannange mbidde kyankoze mbidde oyo ekyankoze mbidde muntu mubi nnyo yanzitira omwana wono yafa mu bintu bwe bityo mbidde yamutu. mbidde n'anzitira omwana Kakati nono kati noono naye omwana amutandise mbidde otobe. mbidde twagaza ki atanna twagaza ki gamba njagaza ki Wabula wakiri mu kati ku mulundi guno ekintu kigenda kuyiga nga ajja kitegeera taga kuyisa bwatyo. Mukambuze. kati ye Nono busawo ki ono gye wagenze bakugambye embidde yatta omwana wo kikola. kubanga naye ono we twagenze yagambye si yatta omulenzi era yagambye noono si yamuloga Kigamugana. kati ate Kyongene eyokubiri. naye ate yagambye omusajja ono anjagalira omukazi ekyo kyo yakyogedde nga era n'agamba nti mbidde si yagala omukazi naye mukazi wange yagala mbidde mukazi we yagala mbidde si yamwagala kati bye biki ebyo amwawudde amwawula mbidde kati mbidde mubi nnyo Kumukyamu. nagamba mbidde mutemeko obulinnya aleme kuddamu kukyama wadda mu muzannyo ebintu byekyalo bizibu nnyo enkaana ezisinga mwero sitebazikiriza kutuuka kyamaani abeera mayiro nnyo okuva ali omutuluzi asemba mu kasonda nga ggodda kwoyo ye mukwano gw'enfanfe gwabulira ebizibu bye Bw'ava ku mwana adda kugwa. ono ng'amuteekamu kasunda baasi gwe dde awozanyisa embidde bw'anaamala okuttira omwana oyo agenda kutta ggwe kati sigenda kikola kumulinda Okutaasa obulamu bw'omwana. Kikola naye naye obulamu bukulu. kati sooka olindeko kakati babadde bamutumya embuzi n'ateguka Mwira. Mokusaaga naawe. bintu ebimu osanga nnyo olimba gondetera okuteguka bintu bino okimanyi bumanya siina mbuzi Omusawo ajaga. omusajja yantumya embuzi Si yokka ayagala yo. Atenze mmanyi. yamutumye n'enkoko Si yokka ayagala emmese, embuzi enzirugavu, enkoko enzirugavu. kati bamugambye atwale omulambo kati emmese yeyinza okulayika nti eyimirirawo ku bw'omulambo gye batwala kati funa emmese yo nnyangu mu nsiko ogigoba n'ogifiira kola kuba zibaamu empuku emmese z'omu nsiko ate yamugambe ayagala l'emmese ennene Obanonyaako. Ate kale yamugamba olaba gw'oleeta obuzibu oyo omusawo oyo mubi nagava kusimbwa owulidde ebintu bino olemedde eyo so ng'eno wange gwe ye yali asinga omwana ndya naye era owuwe oyo yali alimbamuuko kuba yaŋŋamba nti yeyatta omwana wange nsimbidde ate noono naye era yandyogedde kyekimu kitegeeza naye takola yali takola ono yakola kale waali takola tuviire kuba munange olabye mbuzi simanyi gy'ogenda gijja aliddwa nnyo. era nandyagadde nnyo okuyamba naye sijasobola kuyamba muganda wange lwaki tonyambye Kati embuzi gy'ogamba enzirugavu bino byolaba wano. Simanyi oba bya mukyala oba bya mwana oli. wulira emikwano Kwegamba simanyi nnyini byo. wulira omukwano Si byange bangambiddeko. Okubagambako sandigaanye. Naye nga obuyinza tebuli mu mikono gyange. embuzi n'agyeyambula tuba tuli awo ng'omukyala banne tusanyuse mwami ojja kunsonyiwa mulesi tannayengera naye tujja kulumaalumako era dde muli muti eyo bannange nje aliko matooke Naye kati wano nakyo kizibu ky'amaanyi kiri wano. balina ekizibu Nababitegeera. tomanyi kiki Iraana. ono mulirwana Alina gye yalaze. kati yagenze ku muganga bw'agenda ku muganga bamusaba embuzi enzirugavu n'enkoko enzirugavu kati engeri gy'atabiina mbwazze tubimuwole omwami oyo nze ne mugaya kituwola era ebintu gw'omanya ebintu embuzi tewali Wano ku mbuzi enzirugavu. waliwo banne nabala bamutwala embuzi enzirugavu ku ttale Naye nga bwe kumba omwana yali awulira ali ku muti waggulu embuzi yo siganye weeri naye nange si yange embuzi ya mutabani oyo John ate ne John si yiye kuba naye bamulunza nnunzi kati owulidde tetudinaawo kubanga ate oli eyagira omulunza bwajja kuba ye enkoko enzirugavu twagiwuusa jjo ekyeggulo naye nange ensaliddwa nnyo. kibi nnyo obutayamba mukwano gwange mpulira ennaku y'amaanyi mu mikwano n'akakuyambye naye amuveera ensonde tusikuyambye
yiye walala omwana ffe betulumu eno musajja alabye n'omwana owulira abaana be fulani bakulumirirwa sebo tumuwe ebyaffe male n'okulaba ono omwana tageza n'abawa embuzi musajja watuwuuno kati atambula yeewunaye munaye mukama katonda ngenda kukula ntya bannange abantu bemmanya abange bana ne banvaamu buli kizibu kyonna bane mukama katonda lwaki naye buli kaseera nze nfuna ekizibu oweerabizi era ne bannange emikwano mizibu nnyo tunembeera ku kizibu kino oyinza okumwesiga naye essaawa bw'etuuka bintu byenneeta yakuvaamu nze era ndabye simanyi kye ŋŋenda kukola egenda maaso abaana bange egenda maaso kale ekintu ekitono ng'ekyo mu kiseera kino siina ye musajja wa tulubowa yasiini akakkanye takyacwacwana fuddeeyo kale atandise okolima muzeeyi nkulamusizza agenda okulengera mutabani wooli okola ki kiki tatajjo munaye muzeeyi taata joyi saba kunsonyiwa munaye kibi wabate munange nze era joyi naye mugamba nsonyiwa omanyi nze nali mugoba kanjibawe omanyi lwaki abaana abalenzi baagala nnyo okukima amazzi olweggulo n'abaana abawala kuba beegoba kati yamugoba bagikukwasa bukwasa siiyo kati yadde agamba engeri kiri nti yaleeta obuzibu okugoba oli n'abuuka ebintu kaleete embuzi emujjanjaba ange kati webayambe maama ate yagambye embuzi eno si ya omwana nti akukyajja oyinfiirawo nze njiwaddeyo munange era bw'abanga awonye omugamba nze omu ku baalwana ne ku njawulo atakeerewe aleme keerewa kugulyamu embuzi endala entujja kugi ono gatofaayo embuzi ejja kuddira kale yitawo kali wano manyi n'ebyensi bizibu kaesunga kabema katwala ku muddo gira kale jangu omanyi lwaki embuzi ezo zalugwangamu ndeka naawe katandise okuwalira embuzi ebuzaawo kati engeri embuzi gyebuzaawo yeyina obuzaawo ekirumooli ne batwala embuzi ebuzeewo nga tebayambuka egenda maaso efirimu egenda maaso musajja mukulu nga baleeta mwana ekintu nno ekyamukuba kimukubidde ebbanga naye tofaayo omwana ajja kuba bulungi ye simbwa alinze kumanye ekiri ekigira tugenda kumusalirako omusaayi tugenda kumutwa kuba bagamba teri kibi kitavaawo na musaayi era ne Yesu Kristo bamugira nakuba ennyondo nayiwa omusaayi ebibi byammwe bigende naye Yesu si tebamusala busazi nitumanya nti bamusalidde bantu akabonero ak'okusala ako nako akwegendereza nnyo efirimu egenda maaso naga ebintu bino bye tulaba firimu eno mwegendereze ne bagireeta simbwa yaleeta biri binywamu musaayi ennyama ajagala simbwa ennyama kwata kalowoozeza no bakatwala ku muddo efirimu egenda maaso efirimu kwata eno gwe anange kwata eno gira tokagira obuyisiza kagundi kafe kyewewaba nange bayenzedde eddagala banange ensi erimu amawano kayino ogenda onywemu omusa kakati tukuwadde gwe toddamu kulemera ku banno toddamu kufuuka kirema tolemera ku bantu n'amiriza ebitambo ebiseera emmere muve mu mwana ono saddaka yino tugibawadde mugende munywemu omusaayi bwe mubanga mumuvuddemu ati mumuddangamu munywe omusaayi guno mujje munywe muve mwana ono banange firimu yino gira amiriza ebitambo emibi joyi banange ki yonna mujje munywe tuba biseera emmere mujje munywe saddaka yino tugibawadde nange muvuddemu temumuddangamu obulamu bw'ekizikiza simbwa eddagala lino eriri mu luleeba
naddala nga kafuga nkande gw'osinzeemu era gw'ofuga enkande zonna tukuwa saddaaka eno n'omusaayi guno oba ani yakasooka okalaba niko kafuga nkande kadi bakawadde kabe abantu saddaaka yaako liiwo byonna ddagala liri muloga nga liva ku nkande kafuga nkande gyo omanyi kafuga nkande eddagala eryo erifuga eddagala lyonna kuba eddagala liba lyakulukande munnange gira teekamu kafuga nkande nywa kafuga nkande totubanjanga akafuga nkande bakasalidde enkoko genda teeka wali gwetta naye okumanya ebintu bino nekirayika amalogo gaba gafala gwate omuntu eyatumye mayiti tunuulira nange leeta olengera enkoko sawa yakokoola sooka ne tugissaako omuyinamyo kwata embiriiti kwata koleeza tuleke tugoba kuba kati biba bikuse tubigobe nga bukyali enkoko eno kokoola ebyemmanga n'engulu kokoola ebyengulu byonna neno n'enkokoola kukokodde odde toddanga ffe twokya gekabonero ak'omuliro tujja kwokya omalanga okunywa n'ogenda toddanga okokoddwayo sajja kuzannyira mu nva kati eyo ekokodde n'ogisa mu seppiki kye bakokodde wali gw'ofaafaagala nakyo ebibye biri ku mwana kati nkujjako ebinankane gwe amagini ebitambo ebisera emmere ebitambo ebiri abantu ebiri mu mwana ono tubimwambula bimuveeko abigoba abizeeri mbulula emizimu gyonna egikuliko ebisiraani ebisera ebitambo ebiri emmere emizimu egyawaka mibi bive mwana ono kusindikira okumanya n'okutegeera tunuulira firimu okutegeera bidde eri omwana ono olwamala okumunaaza enonosa gwe mwana gwe nadda engolo mpulira asaba ebifi akalebeno efirimu egenda mu maaso omwana ogenda okudda engulu nga kye bamukoze takikolangako twabagamba omwana ogenda okudda engulu ekintu kye omwana wange abadde magombe kyekyo kyennyini azza engulu waleeta maiti yennyini omwana azza engulu kirenga eno gye tuli era yasanyuka nnyo gano gonna amaanyi gava wa katonda yagatuwa muddukirenga eno tujja kubataasa firimu yiino mugamba ayimirire kigamba omwana omuwala ayimirire golokoka omusalidde omusaayi nantadde omusaayi namusaayi ntiri omusaayi ze emikolo gikyatambula mwesegeemu ayimirire tulabe kwonoona bwonoonyi edda mu bitone byonoona bwonoonyi emizimu emirungi kakati bwe bamala okugoba emibi ne basitula emirungi emizimu emirungi emiddusi ne bagimutikka saagala kuddamu kugira gira emirungi kati nsitula gyonna emirungi nekigikutikka twagala emizimu emirungi emizimu egy'obwenzi emizimu egy'obulimba gyonna ne bagimutikka tukutikka emizimu emirungi tukuzi emizimu emirungi gyonna awo bagitu tegiyizitowe nnyo amutaddeko mingi dawali muliranjeze entawa eyokusiba omulambo mu kaseera kati kati saawa ekibadde kwonu bakisibe mu mulambo ne bamutuuza wano mutuuze bulungi naye nze baaba tereera gwe mwana wange tereera
Musawo leeta olubugo lwaffe. Omwana. Kejje. Ebintu bino mu nsi mwe tuli mwebiri. Muzeeyi naawe tuula. Efirimu egenda maaso. Bwe buwangwa mwe tuwangaalira. Taata nga totya. Bamugumu mwanange nkulwanirira. Muzeeyi teeka okuba mugumu. Bannange abazadde omuzadde ye muzadde akola kyonna kyasaanidde okukola okuleka ndi omwana we aba bulungi. Naye abasawo bano kyova abatukubya nnyo emizimu olw'ensonga oli asabye omulambo n'ebyennyanja ate gwe n'omuleetera enkejje. Kyova agambye emandwa zifala kuba ne Mese Mayiti era baba abasinga zaasabanga ente n'akwata empumumpu n'agisaako obuti. Tukuwadde ente eyo tobanjanga. Nekyobola agambye zo ziba zifala. Sebo wasabye ebyennyanja tulese empuuta za 2 kwata. Gweyo sooka iyo. Yabiyagamba tuzaako. Teeka nga bw'olaamiriza empuuta esooka tuza ku mutwe. Tuza ku mulambo kwatako. Teeka ku mulambo. Baatula mulambo abula Mayiti. Kwatako. Gira mukwate museewo. Tukuwadde empuuta yesooka. Tukuwadde empuuta yo. Toddanga tetuddangamu okulaba. Muzeeyi kati ngenda kubawa empisa eno bwe mutunga mu nkejje bwe kwata ku mulambo. Kwata. Muwala. Kwata. Akyatula bwenyi. Ekigambo kye mbagamba kye muddamu. Wulira firimu yiino. Bwe mutunga muli mu mulambo. Ekigambo mbagamba muzeeyi kye muddamu. Tulaamiriza ebitambo ebiri abantu. Wulira. Bwe mbanga mwagadde okulya abantu. Omulambo gugwo tuguba wadde mulyango ogwo. Tulaamiriza emitambo ebibi. Ebisiraani byonna. Amalogo agali abantu. Amalogo agasera. Ebitambo ebiri abantu. Tubawadde omulambo gugwo. Bwe mbanga mwagadde okulya. Muli omulambo gugwo. Gubanga gubabuze. Mugende mu nnyanja. Mutte enkejje ziizo. Ne bakubamu emisumaali. Abokulya be babanga bababuze. Kadi esimbwa ali wali abano baluwawo nabo. Ennyama ye eri wali. Kati tugenda kuzinga. Zinga Mayiti. Ng'oyambibwako muwalawo. Egenda maaso. Bannange ensi erimu ebyeneena. Ensi erimu ebyeneena. Ne bazinga Mayiti mu kaliba abakadugavu. Ebitagundi ebyo bye bitambulira mu ddebe eddugavu. Nga bajjajja bwe baalagira teguvangayo. Kati mbu omulamba bagutwale bagutereke wansi w'ekitanda ewaabwe. Bino byonna byola. Bwe muligenda maaso ne muleeta okutabula muliba muleese obuzibu. Omulambo ogwo we gulivaayo oliba osumuludde ekikubaddeko ne kikuddira. Oliremwa kiri kugoba olisibira buganga. Efirimu egenda maaso. Kiki nenda mpulya si unendi awo. Mmere tekyawuma. Lukulumanyo. Buli wendekayo emmere enfumbe mbulu atekayo emmere enfumbe olubuto lumuluma nyala ku mukalo. Mukalo ki? Efirimu egenda maaso. Ogamba nze. Laba ekiri mu nnyumba. Tumanyi nti wantama. Waliwo tulusirikirako zinyozo ezo. Taata ayombanga bakazi. Mulebwa akanula amaaso. Taata ne bagamba omwana asera ne nnyina ono yasera ne kitaawe.
mwana wange lya munnange lya kati kitaawazize era tulabye kaazira ennaku nnya terigula mmere katebaza akameeza kubanga emmere amakulu g'omusajja ogula emmere kumufumbira kale waba taalye aba agula yaki egenda maaso kumbe mukwano gwazze bane mjeba egenda maaso Joy nonga yayise mu bizibu byotalabanga awulira emirembe Mama Joy nedda ngenda mangu mama badde antumye emmanga nesalawo mpita wano nsooke ndabe ku Joy Joy njali olulala ngenda mangu nawe Joy mama mumanyi nga Mama Joy nkangende abadde azze kulaba ku mukwano gw'ekyo kiwedde mama nga akutumye angambi tugenda maaso n'agambye firimu zino ebina Uganda babyetaaga kwemuke Majestic Plaza mu Kampala wakati mu kizimbe Majestic Plaza level ya 5 edduuka liri namba 8 ne emizu video nateeranga bulijjo tuli ku Segawa edduuka lyaffe pya olisto tusanga bulungi ku Segawa kutuusako ebina Uganda byonna eby'omulembe ne firimu ez'omuzungu Erade. Yonna nerugala gyetuli wonna kadi nga tajja kubulira ku munywanyi we yamubba embuzi eyamumma embuzi mwala ali bulungi togamba omwana ali Mukama Katonda nga mulungi Katonda ono wa buyinza omwana alya n'emmere naye ng'ono alinga atazanyusa nnyo kuba omwana w'ono yawonye tebakuba mmese Joy yabadda n'agamba nti message batute abadde ambuuza mayiti mwagijeewa message abasawo balina amagezi emmandu esaba omulambo n'otwala emmese musajja ngamu naye oli musajja mbidde yeefulu naye mbidde ono bulijjo sebo yeefula wakabi mulokole mbidde muzibu nnyo beesibye ku mbidde mulokole musajja wattu kimukuba naye banna zinali ndi awo nagenda kula mutabani wa jadduka nti tata Joy afa era mulese eri afa byonna agenda maaso omusanga agussa ku mbidde kubanga ne mutabani we yamunona mu nnimiro naye muganda enkubulire omusajja ono kyetaaga tumuzeeyo ebuganga kuba gye yava okujja eno kakungube wulire naye nze we naalaba onoba tannamuzza buganga ate kyetaaga omuyise obuyisa manyi gw'osaaga nnyo kubanga omuntu oyo oba temunamugira tumusule mu katongo ekyo naye kiggwe kyoyina okukola kufulumanga mu kalogo nga buli gw'ofuluma omutereka gwe tofaayo oba akuwunyirira atya kadi yamugamba kyetaaga omukola ekibi ekisinga toddamu kukyama manju funa akadomola ku mwokyama empitambi kyetaaga ogimumette ate asajja balina ettima wulira mission that is a very impossible one ate bagamba omuntu bwakuyira empitambi tekugwako ne bwonaaba omu newe weesookinga saakugambye laba aleeta ekiteeso nakumanya bumanya kyova olaba omuntu okupangira munne ekikola ekibi naye kennyini aba afaanana ekibi ekyo omusajja aleese ekiteeso kennyini atunula ng'enkebuka omulaba nevaawo mu ngeri yonna golwe tetutandika okusera kadi yamugamba olaba omusajja atukozesa ayogedde ebyama bye efirimu eno etuyigiriza ebintu bingi ebibeera mu nsi naye osaanidde okumanya ddi lwosooka okwogera ekyo ky'olina okwogera laba wakibulira mukwano gwe nga munne we yabazingira eddagala mu mmese era nga gwe musibiddwa ekintu kiri ekyali kitembye omuwala mbu emmese olwerifulumayo mu kitanda lwebali ekintu kiri lwe kiridde era baligenda bonna kusera tunuulira gwayita munne kiki ekindwisa efirimu egenda maaso munange munne amagezi gamuwadde geego kakati kiwala nno kyakacwano kino lwakuba munange kigwa naye munange Joy mwana gwe bannaye munne twawunga nene tugamba Joy waffe tugenda kukola tutya bannaye Joy mwana gwe nga atweraliikiza emitima n'otukubisa entunnunsi mwana gwe mu Katonda
ku mmere. Ne bannange Joyo kizaamu amanyi kuba oli emmere kati. Abantu abadde banyamba. Bannange niyinza ntya okwerabiranga mmwe era nsaba Mukama Katonda bampangaalize. Ayo, ffe Katonda gwe tusinza tumumanyi. Era bwe yabyogedde tutwakitutte enganso. N'agamba balina okusonyiwa kitaawe ku bye yayogera kwendi affe Katonda waffe si wa busungu ate wabalokola nze kye mwagaddeko ekyo. Abajjamu buswiki obunyiga bonna birawo fuse buswiki basi oyagaza muwa kati ono wemmandwa najja kiri omutandisi naye gwe gundi gwe obana bwe bakutwala neera mikaze otandise okuddamu ebyo oli mu famire y'abagundi bano bade mwerekerako omwerekerako ngani bedi naawe ayagala bambuuzaako saagala byakugira ebyo mbatta omwana wange nemulyamunetera ebizibu gwe nze saakumanyira gwe kitammwe mutemu muli balogo ne daddy gwe nawe olabika olina kyonjagaze gwe nja kuteera emmese ate ologera ku mese ogimanye olugita kiri kikomawo nze pitaako mangu gwe sirika taddamu neneetala naye mbadde gita wano opulidde yogera no simanyi mugenda omwerekera simanyi mbu olabe kiggwana be bakulitawo mpitaako daddy naye bali abajja kukukuba tomunyumiza vanjiri stupid onyumiza vanjiri zaaliyo ng'owona gwemanye ekyali eri olyokodde mu vanjiri mbulire vanjiri oba vanjiri yaleeta embuzi sagala kundekera bizibu jjo taata atamye mwana n'omugamba omwana n'omufaako tomanyi bbanga lye nalebaleba tugende tugende todda abo abantu nze nagamba abantu tebakwataganikika na baabo owulidde ojja kuleeta ebizibu ebiridduse emmese mu kitanda tambula kira kigambo kyonna talina busungu ye kennyini ye busungu buli omwana n'okigamba kitano kirebaleba bulebirebi kutambula butambuzi kati obadde ogenda kukola ki ogenda ewabalokole bano era noonyawo osinkanira kiggwana munnange waliwo ava okusala sayizi wano kiri ezisinga zireseeyo salawo iti kaakati ye munywanyi we gwasinga okwesiga wange nfunyemu okulumizibwa ono kali yesobola katandise okwerakuuliriza kati nno tuli ono yagamba ke batandise okulaba era muwala we yabuusa eri eddagala n'owula ng'osogeddwa no kati bano nno be baatega eddagala obuzibu balina omuntu ebaabuuka eddagala kitaawe atambula nnyo kati ekintu baakisibye ate nga twali tukiteze kibuuke n'omuntu kati tekigenda kuddamu kutulemesa ggwe kuba essanyu lyaffe ligenda wulira banne kati oba omwana tumwesonyiwe kubanga nze ndaba buli bwe tugezaako bitufuukidde ekizibu kumbe ekintu kiri bakyambula ku mukazi zadde ate nga basanyufu mbu kyali kimulemesezza n'okuzaala ne bakimwambulako yakutombulira myaka meka nkaddiye ntuuse wano abaana tetuzzaako okuva ku mukazi wange omukulu gwe nakuleeta nenkuwasa n'ekinaaka nikyo tukikwambuddeko ate nera tonnazaala ekintu kye bayambula kwono muwala wa kacwano kye yabuuka n'ayambalagana nakyo kati ekintu kiri bakisibye ate olugambo yalubuulidde ono kati muzeeyi awulire tateredde kubanga basibidde ekinaakani mu kiki mu mulambo kati kirabika noono kyamusibye era tajja kuzaalira ddala kati tulina kitolosaayo kibatuge bulungi omusoko tulina okukola kati wulira pulaani tubbeye emmese wulira pulaani mbu baagala babbe emmese mu kitanda ekintu kiri bakisumulule babe nga basera ffe tufune omukisa ogw'okuzaala owulidde ensi bw'oba olina ekyama kyo muganda nga weba olina ennyama yo ng'ogoba n'ekirofu nawe osirikira ensi eno buli muntu olina okuyiga okuba n'emmizi efirimu egenda mu maaso bali bayesibye kwetaasa olumbe kumbe olumbe gye lwava ye wa munywanyi waabwe gwe yeesiga ozanya n'ensi yazzeyo misoli gye kundeetera buleetezi buzibu ali eno yabagambirawo tekuli waakwokya yenna waakawunga mama Joyi kati sebo nga tebajja mama Joyi majoyi genda obanoonye mu nnimiro
tebaliyo. Kakati bw'obasangayo nga bawasatu gyebali onkooneko kasanze ononkoonako nga manya nti obanyumiikiriza oliyo obakutte mu ngalo zo. Kadi yamugamba ono agende mu nnimiro leka bakyalima. Oli anaaba abanyumiikiriza ombuulira nga banyuka. Banyumiikirize tebavaayo nti tebajja vaayo. Kanyangwe Mama Joy. Bamugamba banyumiikirize. Engeri gye weeso ate bano ab'omu kyalo tebalwawo siba ennyumba. Ayagala kubbayo ale kijjukira kiri kyayekolako bulungi nnyo olugambo. Kyateeka wansi mu kitanda. Kati laba ensi. Ensi eno bannange ejjudde ebizibu ate tategeereke kateyikika. Ensi teyikika. Laba omusajja omukulu. Ali wano akwena bukwenyi. Ate n'omuntu ajja okunyumiikiriza abalima abaleese bunafu. Munanga nti omutima gwasi. Munanga omutima gwatuma tugaaka tujje tubalabe munange tubabuuzeeko engeri munanga omwana engeri gy'adde omulwadde yafunye n'amaanyi agalima. Ng'ajjayo akasimu. Baasi. Kali eno. Ayinza okujja akasimu n'ojja ebirala. Zaayo akatadde talifoono. Kantu ako wekavugira kayinza okutta ebizibu. Zanyo. Kati ng'amunyigako ntandise emboozi. Baasi. N'ozimba ennyumba ya miliyoni 2 n'olemu okussaako ekkufulu ya mitwalo 3. Oli otya mwana wa? N'ogula TV ya miliyoni 4 ate kunossaako ekkufulu ya 3. Mwoyo gw'omwana. Alinga yazze okusaasira kumba abanyumiikiriza. Oyo Jowe. Tweraliikiridde ennyonnyera nzingamya amacagano. Kansooka ate kukeera wamu. N'aleeta emboozi. Ate ng'olubimbi lwano lwakuggusa. Amin. Mama Joy. Yeyo. Maini na kasooli wange njagala mutwala ku kyuma kumukuba ne siina bukutiya. Bukutiya nga siinayo. Ngenda kukola ntya. Naleeta obukutiya bonna n'okozesaako bubi. Kati obubiri bwalaga. Mama ninayo. Keberayo kumpe. Agenda akebera obukutiya. Kumbe. Unalinga ava mu kyokero. Takifu. Oba akifunye. Tebajja kutusibira bizibu byaffe. Basibe ebizibu nnyini batusibiremu. Owulidde ekizibu twakite. Tebawatadde ekizibu. Kiyinza okugguka mu nkizi. Ekizibu n'akissa ku kizibu. Kadi ng'aginyiga. Oli mulwadde tetujja kutambuza nja kuwa ekibira. Nsobola okutambula kati. Omala nti obukutiya ajja buleeta. Bannange firimu egenda mu maaso. Nga abaleka kumba omwami amubipinze ekizibu akifunye. Ekizibu nkifunye. Ekizibu akitadde mu bannange. Yatandikanga kaboda. Kadi firimu egenda maaso webiggwera nze naawe. Twagala okumenya ludda wa webiggwera. Esaawa buno budde. Firimu egenda maaso ekizibu nga kimaze okubbibwayo kyekyaddirira. Bambi omulokole bali eno. Saagala. Gira mpulira ekiwunyawunya naye. Genze okulaba oba yabikozeeko. Nagenzeeko nno mba Joy. Muba Joy. Ono ayagala genda kulaba ku mukwano gwe Joy. Ali ne brother we. Jawona lwakuba olubuto mbulwe lukyamulumigira. Lwaki togenda n'omulabako? Kiggwana amanye ekiri eri. Mula Joy. Aba Joy omusajja okuva yatujjeyo nga tujjira mu Tengereri. Baali babulako biwujja obuuka. Naye ani anaagenda n'amulaba? Gw'oli mu nsekuuzu gwe sanyuka naye gwe linda gendayo nnyo ekyamukuba kiri kukuba. Ojja kitegeera. Ekyamukuba kasita kiri kukuba. Joy mpulira ddala nga kyannyongedde okunnyikiza omutima gwange n'okunyigira Katonda n'omukyayira ddala. Nayogera obitegeera.
ono yalaga nga yakyeka naye Katonda omukyawa. ensozi n'ensozi abantu bonna abali kuno era Joy yabuuka ebintu ebyo. Toddamu kugerageranya Katonda bw'otyo. Alina ensonga lwaki kyatuuse ku. Tugenda maaso yaba ategeddemu ku Katonda ekitono. Natwe ekyayi. Tekisoboka Joseph. Ono yaga Katonda yamukooye nze namukooye ate abaniga wakoowa. Mugamba. Anze mwana oyo jjajja Godi mwana nze azigyeyo amagye. Azigyeyo amagye mwana. Anyingirira mu ttulu zange. Wange bonna. Abulira wano nali ndi obukola wange ne bukambaga. Saagala. Igenda mu maaso. Omusajja kye yakola ntaddewe n'ateekawo entaanuuzi nkusumulula baakusiba nkusumulula tunuulira firimu bano bali eno bakyalima kumbe ekizibu kyabbiddwa bali mu kulima ekizibu kyabbiddwa nini badda wano bakusibira wano kati akakomera kankooki bagamba singa ekintu kino kifuluma mu nnyumba obuzibu buli babuzze unaakyokeza bukya nga bwenkubiriitiririza livansi babiriitiririze kumukumu nga bwenkubiriitiririza naye babiriitirize bakimanye nti bakitegeere olwatandika kibiriitiriza ne kitandika obadde kya gwe mama wowe yaye mama yiribi kiki efirimu yino nagamba eno tugirabidde ggolo tulaba kina Uganda firimu yino obulamu bw'ekizikiza laba firimu omwana wange abadde omwana gwe omwana natandika okusiita omwana natandika okusambagala omwana natandika omwana yasiita laba etabu lengere etabu lengere etabu egenda maaso bigenze bulungi tebategedde kati mubadde tebasobola kutegeera kikoze bulungi mission ewedde mission accomplished yulo kati abengeeya aha nga bwe mwokyeza ne omwana naye kati katuntumuke azigwe nkulaba otandise okwesirwaza kati olwompulira kyendala gyowewuliramu wabula nze ku kintu kino kyenva okukola nze mpulira ndaba nga kiyinza okuviirako oyo omwana okufa bwafa ngaafa labitamuki olabye abantu tebalumirirwa byekuba naabwe badde ngamba tulina nebyo katumwoke enemandwa kenjibiriitiriza njagala ebenga emwambuka wemukirira kijjemu enjawulo ate gwe naye yogera nnyo ebitakwatagana kyonna kifutunulanga otunula butunuzi we nali nkuwasa nagamako gye n'ebinankanibyo kyokka oyo wamwe gwamwakinyambulula ekintu kyaffe banaye mwami tombula muli wano nankani walema n'okuzaala ekinankani kyo omwana yazzeemu dda kati embuzi kiki kali kuno bamuzuukusa nadda engulu ogenda okwetegereza mama omwana ogenda okulengera atandise olaba omulambo atandise olaba ekiri mutu alengera ekiri mutu mama gugwo omulambo omunene musaba omulambo mama nolera kakani nebiseera ebisinga ebintu bino babigoba naye bwe kiba kidda na feezi ndala tunulira kadi engeri gyekikomyewo omwana yagulaba taata efirimu yino obulamu bw'ekizikiza bwe tulaba basi firimu egenda maaso omuwala nga bamwetiba kigwanira nze bano bakyayomba
nze akola okukuya ndi mukuyamba maze okujjako ekiti n'akani ekintu tukyokyezza twagenda kyeyambululira eri ne bakibuukira eri oli wano omifo ky'okutereera mu layini olimu njaku stupid oli awo kankyongereko n'oluwanyi kiseese namu malo kiseesa tekidda n'okudda munnange obudde obw'ekiro ogenda okwetegereza mu budde obw'ekiro genda okwetegereza omwana atambula yekka yalinga ati eri mu bimwanyi gy'asiiba mwana nga ajja firimu egenda mu maaso ng'avaayo omwana lwe yavaayo mwana yugwe ng'akwata gwe mwana gwe nagano ogenda matugunda ekiro wabayo kalusu nze kampanga enkumbi yange nkyamukeera kuwala mu kasooli nga afuna endagala lindeko maama omwana endagala atema zaaki maama omwana akkirira mu kasooli wuuno lindako omwana alagawa maama nga wuuli ate ayina obwangu maama yasooka nagira omwana ono ovanga ne kuki bugenda okukya bwe buti ng'omwana alina gy'atuukidde yasula akuŋŋaanya ogenda oketeke wano ninga alabawe ate bino tebibeerako byakubaagako ddiba maama nyama walalala kumbe omwana naye bakuba enduulu takyamanyi biri ku nsi sembeza omunyama laba firimu yalaze maama yayize natta yayize eki omwana ali eno yayize natta yayize banange firimu yino efirimu yino mugendo tu gwe mwana gwe fakino yakikuba oluyi nekigenda guno mulambo kujewa ate aleese eddambo ovubuka kadi yamukube maama nyaba yakadde engulu yayize natta kadi gwa munde kadde kino kimale bwomu yaleese vubuka nagambye tuli wa Brian naki egenda maaso kiki kino omwana kyantuusizza amuleetedde vva ze bannange netewali mulala yenna naye bannange ono ayagaza ki bannange yandeetedde bino byonna omuntu gwe yeekwasa muzeyi n'asooka atunula ate omuzadde bagamba azadde ekibi akiwongerera kati kino ku kyalo banaawule batadde omwana yayize natta siina kyakola okujjako yekati yagujje ku luddawa baani kuba omulambo omusubambi mupya bane guno yaguweekudde ku kijja kyani ludda mutala kije babadde bakaziika nasooka akkirira ewaka nasooka agenda ayiye maama ali eno yatidde dda oyo omuwala aba takyabeereka naye maama Joy kadi ono naye bwe yadduka yasibira wa mukwano gwe maama maiti olamagugo ndege vefuteze maama kiki
wera sasa kade kukundi lele nangeze wowe oga guliwa banange ale no bagamba chuvula gamba muwase nyumba manyarudda wajo wasiza ogwa ku mukazi bambi ngaliko ekyo kugoba Brian gwe kati egenda maaso ono sebo bamanya atya luddawe batadde emisava yatuukidde ku mulambo oluyigo olusoso terubadde lubi oba ne mukazi nga ganze sikojo wa munju nkojo wa bweru kumba agenze kuleeta akomawo yesokola ne toothpick obufi bwawandula tanya mukayo gwayo mukayo gwayo tugenda maaso nagambye eno gye tulabidde eggolo Brian yagambye ndeeta ekisoboka kyonna esoboka tugende tulabe taatawo tumanye ki ekibaddewo oba waliwo omuntu yakulese nga alina ekigendererwa ekitali kiru ono yajja awuza waliwo mulambo kati baagala bagende ewa taata w'omuwala Kacwano mbu balabe ng'abantu abakulu nga boogera ne Kacwano era babe nga boogera ne Kacwano ekintu kino nga kitereera ne Kacwano bagamba omuwala bamutwale kuba balina okulaba taata be ng'abantu abakulu boogere ne Kacwano kati okumanya Kacwano bagambye omusajja omutalya nkoko ye mwana nali okandeetera ekizibu wosanga bataata abamu kino kye bayita okubeera omuzadde efirimu ng'eno baako kyoyigamu taata yakola ekisoboka kyonna oba omuzadde yenna ku mwana we afiirawo nze njagala olabe newe kiba kyobola bagamba akula yaloga kati ebintu ebimu ebizibu nga bizze osooka n'obaako mu ngatto z'omuntu omunoga asinga abadde nze nandikoze ekimuze yitatya mayiti mayiti ze zitya ye nasooka agikwata yabadde n'agyebagajja muzeyi n'agyebagajja nze sirina bwe nabinyumya ku kyalo pitaako sirina bwe nja binyumya ye waliwo alaba n'abyogera nti omwana yaleese mayiti kankwewana ekyapa ekibanja kankwewana ekyapa bantu bagende banjogereko wano mbusimanyi mwana yayize natta nasooka amutereeza mu layini olana laba nga tewali ajja yakuziika nze ebimuzanyira zanyira ku bantu omwana nga bakwata muwala taata ng'amugumya taata wa mukwano gwe atyayo omuwala kiki tugende bano bo tebannakakasa nga omanyi omuntu bawala abaloota emisana ayinza oba yaloose ate bagoba emizimu egiroose ebibi tugende ku mulambo tulabe naye omulambo nga tulese guziikiddwa omulambo nga tulese guziikiddwa tugira Yesu akutulenjegere olaba akutulenjegere naye ate mayiti eri musanda kale no ekitundu ekisooka bwe kigenze Brian ajja baleetera ekyokubiri niyo bwetyo bwegenzerere tubadde jjukira tuli wamu na mulenzi Brian era nga tubadde golo mwena bakasima mwe bali nnyo kye mukoze era Brian abakooneramu nnyo nayo bwetyo beerabise mweraba.